Ab'Ebbulaniya essuula 4 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. N'olwekyo ng'ekisuubizo eky'okuyingira mu kiwummulo kye nga bwe kikyaliwo, twekuume omuntu yenna ku mmwe aleme okulabika nga takituuseemu, kubanga ffenna twabuulirwa enjiri era nga bo, naye ekigambo kye baabuulirwa tekyabagasa bo, kubanga bwe baakiwulira tebaakikkiriza. Kubanga ffe abamaze okukkiriza tuyingira mu kiwummulo ekyo, nga bwe yayogera nti, nga bwe nalayirira mu busuufu bwange nti tebaliyingira mu kiwummulo kyange. Newankubadde ng'emirimu gye gyaggwa okuva mu kutondebwa kw'ensi. Kubanga waliwo waayogerera ku lunaku olw'omusanvu bw'ati nti, Katonda n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna. Era nate mu kino nti, tebaliyingira mu kiwummulo kyange. Kale kubanga kisaanidde abalala okukiyingiramu, n'abo abaasooka okubuulirwa enjiri tebaayingira olw'obujeemu. Kyeyava nate ateekawo olunaku oluyitibwa leero, nga bwe yayogerera mu Dawudi oluvannyuma olw'ebiro ebingi mu bigambo bye tumaze okwogerera waggulu. Leero bwe munaawulira eddoboozi lye, temukakanyaza mitima gyammwe. Kuba singa Yoswa yabawa ekiwummulo, Katonda teyandyogedde ate ku lunaku lulala. Kale wakyaliwo ekiwummulo kya Ssabbiiti eri abantu ba Katonda. Kubanga buli ayingira mu kiwummulo kya Katonda era aba awummula emirimu gye, nga Katonda bwe yawummula egigye. Kale tufubenga okuyingira mu kiwummulo ekyo, waleme kubaawo omuntu yenna alemu okuyingira olw'enjiri ng'eyo ey'obujeemu. Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi, era kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri, era kiyitamu olw'okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo, ennyingo n'obusomyo, era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omu mitima. So tewali kitonde ekitalabika mu maaso ge, naye ebigambo byonna byeruliddwa era bibikkuliddwa mu maaso g'oyo gwe tuleetera ebigambo byaffe. Kale bwe tulina kabona asinga obukulu omunene eyayita mu ggulu, Yesu omwana wa Katonda, tunywezenga okukkiriza kwaffe, kubanga tulina kabona asinga obukulu alumirwa wamu naffe mu bunafu bwaffe, eyakemebwa mu byonna nga ffe, so nga teyalina kibi. Kale tusembererenga n'obuvumu eri entebe ey'ekisa, tulyoke tuweebwe okusaasirwa, era tufune ekisa ekinaatuyambanga mu kiseera nga twetaaga.